you'll be able to see the male flies being attracted. Whether subsistence or commercial, Nafuna Peace brings you farmers who share their treasures in agriculture every Saturday from 7 p.m. to 7:30 p.m. only on Google Day TV. Then you needed tomato seedlings. You'll be able to see the male flies being attracted. Whether subsistence or commercial, Nafuna Peace brings you farmers who share their treasures in agriculture every Saturday from 7 p.m. to 7:30 p.m. Abalayi baffe ku Google TV nate mu program yaffe Treasures in Agriculture nange omwerezawo Nafuna Peace pozinga te olunaku lwaleero nkabondaba okawukanako n'ennaku endala tuli ddala mu studio za Google TV zennyini munda ng'oggyeko biri bye tuwadde nga tutambula tuli mu field oba kyewandiise okubeera ddala wali mu nnimiro wennyini ku scene olwaleero tuli munda mu studios era mpozi okubajjukiza katini nga mbagamba nti mukulikira nnyo mu program yaffe eyaggwa y'olwomukago oluwedde twali tutunulira ku bumyu abantu bangi mubadde nga musaba ennamba z'omwami oyo alunda obumyu era nja kakasa okulabika nti tugifuna nga tugenda okuva ku mpewo tujja ba tuzibagabira oba mujja kuba ku simu yange nga wengendo gibagabira okulabika nti mufuna nate details ze mwagala ku bumyu mpozi olunaku olwaleero okwawukanako n'ennaku endala tugenda ba omulamwa gwaffe nga tunulira ku kye bayita backyard farming oba kyewandiise okulimira ewafunda oba kabalazako ewaka woobeera nate nno nga siri nzekka wabula nga ndi n'omukugu okuva mu Spark Agro Initiatives Uganda Limited be bagenda okuba nga batutwala mu maaso nate mu backyard farming batuwulire kyeki awafunda wooli awo osobola okulimirawo ye olimirawo otya okola kiki ekyetaagisa biki byolina okukozesa nate njagala okugamba nti sigala nga otulaba ku Google TV tugenda bba nga tukutwala mu maaso wabula nkujukiza nti beera nga otufollowinga ku mikutu gyaffe egya social media Google TV ku YouTube ojja botufuna Google TV ku Facebook page yaffe ojja kuba otufuna nate ku Twitter gye tuli ojja kuba otufuna bulungi nnyo sigala nga otugoberera nga otukutwala mu maaso tukwagala nnyo katwetolemu katini nkomewo ate n'omugenyi waffe atutwale mu maaso tubaagala nnyo. Nate nga wembagambye tukomyewo nate ku mpewo mpozi nga tuli n'omugenyi waffe nga wembagambye ono omugenyi aviira ddala mu Spark Agro Initiatives Uganda Limited agenda kubanga yeeyogerako mu bwangu nnyo ddala atunnyonnyole yaani bakola biki mu Spark Agro Initiatives ye kikyagenda okutusomesa olwaleero gwe njagala okugamba nti atudde ali mu tulabe essaawa zino sambyako kubanga tokyusa akalimiko nate yita naali wabweru omugambe nti jangu olabe Treasures in Agriculture etandise era egendera ddala mu maaso obutereevu nnyo ku mpewo za Google TV nate katwegattibweko omugenyi waffe alabike nti atweyanjulira ate tugende mu maaso sewo wasiibye otya bulungi nnyo siibye otya Italy. Seba amanya gaffe. Amanya gange nze Mawejje Vincent nga nviiridde mu kitongole ekya Spark Agro Initiatives Africa. Ng'omulimu gwaffe ogwa Spark Agro Initiatives tukwasaganya byakulima na kulunda. Era nga mu kino tusomesa okulima n'okulunda. Ne tukola kye tuyita farm design and setup nga otusobola okuteekateekera faamu yo ne tukuterako ebirime byonna ebigendako tuyina kye tuyita ekya farm consultancy gwayagala okwebuuza ku bikwatagana mu kulima n'omukulunda ng'oli ku faamu yo tukutuukako osobola otukwasa obukwasa ettaka lyo ne tuli planning that is farm planning ne tuli planning ne tugamba mbuno kati wano osobola osimbako ekintu bwekiti oba bwekiti ne kidda bulungi tukola soil testing and sampling tusobola okukebera ettaka so sentino buli ttaka lisobola okuddako buli kimu wabula tukebera ettaka lyo ne tugamba n'ettaka lyo osobola osimbako ekintu bwekiti ne bwekiti ne kidda bulungi tukola nekya urban farming oba backyard farming ekyo nga bangi nnyo ku musinza okutumanyira owulira otya ssebo
mpulira bulungi nnyo era ndi musanyufu okuba nga mutukyaziza ku mpewo za Bugudde TV. Pesebo abewaka si babi balungi nnyo. Omukyala mulungi talina mutawaana. Waaw, batulaba essaawa zino. Batulabira ddala n'abagoberezi bonna aba Spark Agro Initiatives era bali ku mpewo bateze dda kuba twabategeezezza nga batwota buliro. Okay, kirungi nnyo ekyo ddala. Twagala nate okwaniriza nnyo mu program yaffe Treasures in Agriculture oba kyewandiise ebyobugagga mu kulima. Ssebo olabika bulungi, tofaanana balimi oba lwakuba mukola biri byonnyonnyodde byokka soil testing muleka mubikolera mu ziraabu ng'abasawo bakola ku balwadde. Lwakuba nti teriyo sizoni ya kulya ate ng'okulya kuva mu nnimiro kati ekitegeeza buli kadde akaseera konna ndi ekituufu n'ekiriirira mu budde kyekitulabisa bwe tutinyawo. Okay. Olunaku olwaleero abalabi baffe mbagambye nti tugenda batutunulira ku mulamwa ogugamba bwe twandiise backyard farming mu lufuutifuuti oba kyewandibadde oyita okulimirako ewafunda oba okulimirako kabalaza awatonotono. Era nga abalabi nabagambye nti gwe mukugu wa leero agenda otutwala mu maaso agenda otubuulira backyard farming tugikola tutya. Sebo, what is backyard farming oba okulimira ewafunda kyeki? Backyard farming ekyo kiri mu lulimi oluzungu. Otakiyita backyard farming ojja kiyita urban farming oba ojja kiyita kitchen gardening. Bino byonna bisatu bitegeeza ekintu kyekimu, okulimira ewafunda oba okulimira mu lujjalo oba okulimira emabbali w'effumbiro. Bangi nnyo tulina endowooza nti okulima neetagisa ewantu ewagazi. Si bwe kiri. Awantu wonna newekabeera kabalaza w'opangisa osobola okulimirirako ddala kyonna ky'oyagala ne kidda bulungi. Nga nkolerako ne kyewandiise ennima eno ey'okulima ebintu nga byakutunda. Neyo biba byakutunda era obirimirawo awo mu lujjaalwo ku kabalaza k'effumbiro emabbali w'effumbiro wonna newabeera wafunda watya. Mu backyard farming oba mu urban farming ffe tukozesaawo era tulimirawo ddala bulungi nnyo. Okay. Kakati nno engeri gy'otunnyonnyoddemu nti okulimira ewafunda kyeki tukiwulidde era tukitegedde, naye kati ogambye buli kintu kyonna osobola okirimirawo. Wabula ali ayinza okugamba n'omuti gwa kalitunsi nsobola ogusimba kabalaza nekino nsobola okiteeka kabalaza oba n'akatunda. Sebo, bintu ki omuntu byayinza okulima mu nnima eyo gy'onnyonnyodde? Bwe tugamba kukulimira ewafunda era n'omuziba akirawa bulabi nti ate omuti toyinza kuguteeka wafunda. Katwe tugamba okulimira ewafunda, wanene wafunda bwe tulimira tutera kulimirawo bibala navandiirwa oba mu luzungu ze tuyita vegetables. Era ebintu bino bye tutera okulimira ewafunda okugeza ennyaanya, obutungulu obw'amakoola kabubeere buno obutungulu obw'emmere eya wansi, green pepper, tulimirawo doodo, sukuma wiiki, spinachi, cabbage, ne tulimirawo obulosa oba bwe tutera okuyita spices and herbs, ebirungo byonna eby'emmere kacumbaali byonna tusobola okugeza nga rosemary, minti, ekisubi, kugamba bingi nnyo. Buli kyomanyi nti no kigwa mu ttuluba ery'envendiirwa oba ziyite vegetables, bidoodo, nakati, ebyo byonna byonna tubirimirawo. Ebibala tusobola okulimirawo kye tuyita strawberries, tusobola okulimirawo amapeera, tusobola okulimirawo amapaapaali agaffe, tusobola okulimirawo emiyembe, menya ekindeke ki kasagiba nga si miti. Era bintu bino bye tutera okulimira ewafunda byenjogerako tebitera kusukka mwaka okuba nga bibala, bibeera bya myezi. Oyogedde ku mapeera ate n'ogamba ebibala ebisinga obungi. Epeera nze ngamba nti muti. Epeera nsobola okuteeka kabalaza kibala naye era tukijja ku muti. Ekibala tukijja ku muti wabula si omuti omuwaguufu. Waliwo emiti emiwaguufu okugeza nga kalitunsi. Kati tugamba nno omuti ogw'ekibala. Amapeera gano eno kati essaawa eno waliwo amapeera agabeera amalongoosemu oba ge tuyita ffe amapeera amazungu kakibeera emiyembe nga go tegugenda kuwanvuwa kusukka fuuti 8 ng'oyinza n'otandika okugunogako oba ogulyako nga guli mu fuuti 4 mu fuuti 5 ogwo tusobola ogulimira mu lujja lwange oba emabbali g'effumbiro lyange era nga gugenda kutandika okuba nga gumpa ebibala mu bbanga ettono nnyo ddala.
Okay, tweyanza nnyo tweyanzege nate abalabe baffe abalungi abatulaba njagala bagamba nti musigale nga mwekumira ku Bugudde TV tukyagendera ddala mu maaso tukyabanyonnyola batubuulidde biki bye tusobola okulimira awe wafunda ne batubuulira ye okulimira awafunda kiki so kati nno njagala okugamba nti katumulemuko tunywe ku lwendo lw'amazzi tukole ku ssente z'abakama baffe nate tukomewo tubaagala nnyo. Alamusiza nnyo mwebale okubeera ku Bugudde TV. Program gy'obadde tomanyi ebatuusibwako buli lwa Sunday essaawa 3 ez'akawungeezi eyogera ku byafaayo by'entandikwa y'ekkanisa ya Full Gospel Church mu Uganda oba Gugudde oba Mungu Mwema. Baleetera olugero ebyafaayo okunyumya ebijjudde ekipooli buli lwa Sunday essaawa 3 ez'akawungeezi ng'ogisubiddwa ku Sunday njagala ogiddemu ku Lwokubiri essaawa 4 ez'okumakya. Nkiddamu buli Lwakubiri essaawa 4 ez'okumakya. Program gy'obadde tomanyi mu Gugudde okuva mu myaka gy'enkaaga. Nange omwanjuzi waayo Sunday Yusuf Mukasa Lubwama. Mukama abawa omukisa. Abalabe baffe abalungi mukulikeyo nnyo mukuwumulako kwe tubaddemu nate tukomyewo obulambalamba ku mpewo za Bugudde TV tukyagendera ddala mu maaso ne programu yaffe ebyobugagga byetufuna mu kulima oba treasures in agriculture mu lulimi lwaffe olufuutifuuti. Omwami atunyoyedde bukulikayoko mu kuwumulamu tukomye nga otulaze ebintu biki bye tusobola okulimira awafunda ebiwala ebyenjawulo envendirwa byonna obitutudde n'obitunnyonnyola era ali eyo yagamba nti nze ddala mbirabye mbitegedde kati nno omuntu oyo abirabye ng'era agamba nti bagambye nsobola olimira kabalaza nsobola okulimira emabega w'effumbiro nsobola okulimira mu luggya lwange oba ne mu ffumbiro munda wennyini wenfumbira sebo omuntu ono yeetaaga biki okulabika nti alima ebintu ebyo yeetaagisa ki? Mukulima kwaffe kuneeno okwa backyard farming oba urban farming or kitchen gardening ekintu ekikulu omuntu yenna alina kyeyeetaaga olw'okuba nti no tuba tulimira wafunda nga bwe mba nnyonnyoddeyo bulungi nti nno osobola okulimira akabalazako katoli bw'atunulira akabalaza ng'agamba akabalaza ke basementinga ke bateekako tiles ngenda kalimako ntya nkayiweko buyiyi ettaka nedda fe mukulima okwaffe okulima kwa urban farming oba okulimira ewafunda ekintu kyonna ekisobola okugendamu ettaka tukirimiramu buli kintu ekigendamu ettaka tukirimiramu okugeza amakutiya ebikutiya ffe betukwata ne tusuula eyo kasasiro kazibeere engoye eziba zikaddiye ffe tuzirimiramu kebeere enkofiira kabibeere ebikopo kabeere masepiki kabibeere ebidomola kabubeere buveera waliwo nekyetuyita box gardens ngolo tukozesa bibaawo omubona mwena tulimira mukagabeere mabaafu kebeere enkofiira gwe omuntu gyoyamba nogamba no enkofiira yiino buno obusero bwetusuulamu kasasiro ffe tubulimiramu so buli kintu kyonna kyonna ekisobola okuba nga kikwata ettaka ffe tukirimiramu kazibeere engatto kazibeere gambutusi ffe tubirimiramu nyabo so n'olwekyo omuntu yenna ayagala okuyingira backyard farming oba gardening okulimira ewafunda noonya buli kyomanyi nti no kisobola okugendamu ettaka nga kisobola okukwata ettaka wamu ffe tukirimiramu kakabeere katimba kansiri kalima awo gavumenti ebejja tusiba kakati ogambye nti no otunnyonnyodde buckets na biki byonna sebo bwenfuna bucket yange oba nenfuna akasero kange nze njola buyozi ttaka nenteekamu nensimba ekimera kyange nenteekamu akatungulu nga bw'omuŋŋambye oba envendirwa zonna nedda si bwe kiba olw'okuba nti no tulimira awantu ewafunda tekitegeeza nti gwe yoola buyozi ttaka lyo gy'olijje oba lya mu kkubo oba lyawa teeka mu nkofiira yo teeka mu lugoye lwo oyiwemu ensigo zonna zonna z'ogenda okusimba oba ekibala kyonna nedda mu kulima kuneeno olw'okuba tuba tulimidde wafunda ng'ettaka tulitadde wamu ettaka lineeno gwe oba olina okuliriisa mu backyard oba urban farming teri ttaka bbi
wabula ekirifuula eribi lwebyo ebibeera biri bulamu mu ttaka eryaffe linene ettaka lyonna lyonna ly'okunyweza oba lya luyinja lyonna lyonna ly'oba twongeramu ebintu binene wammanga teri ttaka bbi n'ettaka lino ery'omu kisenyi neweriba lya mu kisenyi neweriba lya mu kisenyi teri ttaka bbi fe mu urban farming buli ttaka liba ddungi singa oba olitaddemu ebirungo binene wammanga omuntu yenna yenna ng'olina ettaka lyo ng'oyagala okulimira ewafunda bino ebintu wammanga olina okuba nabyo kuba byebiriisa by'ettaka ekisookera eddala tuba twetaaga olusennyente ekisookera eddala twetaaga olusennyente olusennyente lwe luno lwe tujja mu manda oba tuyita obukunkumuka bw'amanda omugaso gw'olusennyente guno ti olusennyente tukitwala nga cooling agent cooling agent mu lulimi oluganda olwaffe olwa wano kyekintu ekisobola okuba nga kikakkanya ebbugumu ekimera kyaffe kinene kyolimidde wafunda olwokuba nti nettaka liri wamu bw'oteekamu olusennyente luno ettaka lyo ligenda kuba teribuguma kuba teri kirime oba teri kimera kyagala ttaka libuguma wabula kyagala ettaka nga likakkamu so y'ensonga lwaki tuba tugenda tuteekamu olusennyente lwaffe luneeno lukakkanya ebbugumu eriba lisobola okuba nga libeera mu ttaka kyakubiri twetaaga kye tuyita ekigimusa ekigimusa tukitwala nga nutrient kiriisa eringanga mmere erina okubeera muki mu ttaka ettaka lineeno nga bw'oliraba nga yonna biwamu kyoba olaba nti noyinza okusanga ng'omupeera gwemeza gwokka ku ttale eyo oba omuyembe nga gwemeza gwokka kabeere doodo ng'oba yemezezza yekka yekka mulimu akagimusa akatono akaba kabeeramu mu ttaka akasikiriza kiri ekimera okuba nga kisobola okuba nga kivaayo mangu so buli muntu yeetaaga ekigimusa naye ekigimusa kinene kyokozesa kirina okuba nga kiruddewo okumala ebbanga naddala bangi kuffe tukozesa obusa bw'ente tukozesa kalimbwe bw'enkoko ebyo byonna byonna tolina kikozesa nga kiri fresh kirina okuba nga kiruddewo okumala ebbanga naddala ku busa bw'ente oba ku busa bw'embuzi ekitono ennyo gyandibadde emyezi 2 nga buli awo wabukuŋŋaanya n'obutereka lwaki tulwagala bulwewokko oba kulwaki tetukozesa buli fresh nti newokozesa obuli fresh buba bukyalimu asidi asobola okuba nga ayokya ekimera kyaffe naye bwe tubukuuma ne bumalawo ebbanga asidi oyo agenda kuba nga ggwamu tusigaze ekigimusa oba ekiriisa ekirungi ogambye obusa bw'ente kumalanga myezi 2 bokaboka oba ne kalimbo w'enkoko nsobola omubaza ebbanga kati ku kalimbo w'enkoko naddala kalimbo w'enkoko eza broiler oba ze tuyita ez'ennyama olw'okuba nti zino enkoko zaffe ez'ennyama tutera okuzirya nga ziri mu weeks 2 mu weeks 3 wiiki 4 kale kaŋŋambe nti mu mwezi gumu myezi 2 enkoko yeba ekulidde ku bidagala zikulira ku ddagala lirereere ekitegeeza nti no kalimbo w'enkoko ezo aba alimu ebintu ebiri acidic ebe ebyobulabe eri ekimera kyova olaba kalimbo w'enkoko eza broiler ye bwe tuba bakumukozesa era tuye tumuterekera okumala emyezi 2 ku 3 okumukozesa naye kalimbo avudde mu nkoko eza layers oba croiler oba enkoko ezaffe ennansi ffe ze tuyita eŋŋanda newe bevudde busoga mugamba nkoko ŋŋanda ffe ze tuyita ezo eŋŋanda ye newe guba mwezi gumu aba asobola okuba ng'akolera ddala bulungi enyama wadde otwongerayo mu maaso kati ng'ogyeko ekigimusa twetaaga kye tuyita omusenyu omusenyu guneeno njagala twegendereze tukozesa musenyu ki tukozesa omusenyu ogw'ennyanja so ogwa plasita woba tosobodde kufuna musenyu gwa nnyanja tukozesa olufuufufuufu olufuufufuufu olwo lutera kulabikira muko kawaaba akulukutidde era abagezigezi abamu bakuŋŋaanya olufuufufuufu ne balutabula musenyu gw'ennyanja lwaki tukozesa omusenyu guneeno omusenyu guneeno gugenda tuyambako ku drainage oba ku ntambula y'amazzi ettaka lyonna lyonna nga lirimu olusenyusenyu oba olufuufufuufu ettaka eryo teriyinza kwekwata kitole ekitegeeza ettaka lyaffe kati bweliba nga teryekwata kitole bwenjiwamu amazzi gajja tambula bulungi gasobole okuba nga gatuuka ku mirandira gy'ekirime ekyange ekirala kye twongeramu lyevvu bangi kuffe evvu tuliwa buyiyi evvu erivudde mu sigiri evvu erivudde mu byoto ne tuliwa buyiyi naye ng'evvu lya mugaso nnyo kyova olaba edda bajjajjaffe bakwatanga evvu nga buli kikolo kya kitooka okisangako evvu naye nga ffe ku mulembe guno tetumanyi ku lwaki naye bakozesanga magezi mazaale evvu
likola nga pesticide ekisooka pesticide ntegeeza ki nti evvu litta obuwuka obubeera obwobulabe busobola okujjira mu ttaka munene evvu ligenda kubutta okugeza nga bumunyeera sisuubira nti wali olabyeko munyeera ng'atambulira mu kyoto oba mu vvu ekitegeeza evvu tulyetaaga mu kutta obuwuka obwo obwangu ne litakoma okwo evvu likola kye tuyita rebalancinga soil pH, that is alkalinity and acidity. Kwegamba ettaka we liba nga lya acid nnyo oba nga lya busagwa nnyo evvu lino ligenda kubukakkanya. Ettaka we liba nga ligimu nnyo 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 ekisukkiridde evvu lino era ligenda kuba likola ki likakkanya ku bugimu obubeera buyitiridde. So n'olwekyo ffe evvu ne tulitwala nga balancing agent eya soil pH. Okay. Kati otunnyonnyodde ettaka omuntu wafuna ettaka n'otunyonnyola bina ebigenderamu tweyanziza nnyo bitunnyonnyodde. Kakati sebo mukama wange nze bwe mba nga nina akasero kange oba ekikopo nga ngenda simbamu katungulu njola byozi ttaka muwendo gwenjagadde na vuli enjagadde na lusennyente nga bwenjagala n'omusenyu nga wobinnyonnyodde nembiteeka wamu nedda nnyabo kubako omuwendo gwe tupima oba ebintu ebyo nalina nga bwe tubyogeddeko tubipimira mu mitendera kati okugeza kyoba olina okumanya nti mu byonna ttaka lusennyente vvu musenyu buli kimu tukiteeramu mu bipimo era mu bino byonna ekirina okusinga obungi lirina kubeera ttaka ekirina okusinga okuba ekitono lye libeera evvu. Tukola tutya? Kangereze ku mabaafu ku baafu engeri gye tuba tugenda okuba nga tulimira wafunda. Baafu zino entono oba zino ennene? Katugambe kale baafu zaffe ennene kuba kinene okitambulira mu ratio. Bwe mba nkutte baafu zange 3 ez'ettaka sifuddeyo battaka ki ngenda kuteekamu ebbaafu emu ey'ekigimusa kyange kangambe kalimbe wange teekemu ebbaafu emu ey'olusennyente teekemu ebbaafu emu ey'omusenyu nteekemu ne kilo nga 2 ez'evvu. Bwe ngamba kilo 2 ez'evvu lenzo gamba nazipima nti amangu osobola okukwata obuveera bwaffe bunene okupima sukaali n'obuteekamu evvu kasita kajjula n'oyiwa mu lyeri. Womala okubikuŋŋaanya awamu nga wobikutte tubitabula ng'atabula omusenyu nga gulimu seminti era bwe tumala okubitabula tetubisimbiramu awo. Olw'okuba ebintu binene bibeera byanjawulo tuba twagala byegatte bifuuke omuntu omu n'olwekyo tuba tulina obitereka okumala essaawa 24 lwe lunaku lulamba. Mbitabula n'amazzi kubanga omukyanga tetuteekamu mazzi mukwano tetuteekamu mazzi tukutte ebbaafu zaffe 3 ez'ettaka tutaddemu ebbaafu emu ey'akalimbwe ne tulyoka tuteekamu ebbaafu emu ey'olusennyente ne tuteekamu ebbaafu emu ey'omusenyu gw'ennyanja oba olufuufufuufu ne tuteekamu ne kilo zaffe 2 ez'evvu. Ebintu ebyo byonna nga wembyogeddeko tubitabula nga tetutaddeemu mazzi. Bwe tumala obitabula tubireka awo ku ntuumu yabyo gye tubeera tukoze oba ekiswa tetubiteeka mu bikebe byaffe oba mu buveera bwaffe oba mu ngoye zaffe mwe tugenda okusimba. Tulina obireka awo bisobole okuba nga bifuuka muntu omu bibe nga biri uniform oba nkiyita okuba nga bifaanagana bulungi nga bikwatagana bulungi nga bikolagana ne bimalawo essaawa 24 lwe lunaku olulamba. Tegeeza mba bitabudde leero ku makya ngenda tandika okubipakira mwe nnina okusimba enkeera era ku makya. Okay. Tweyanza nnyo tweyanzege nate abalayi baffe abalungi abali ku Gugudde TV tukyagendera mu maaso mpozi nga ate njagala obagamba nti katumulemuko kati nnyo tukole ku ssente nate tukomewo nga tugenda maaso ne program yaffe Treasures in Agriculture tubaagala nnyo. Zanya
pausinga, recordinga obodde mabega. Nyumirwa Google TV ku simu yo, tablet oba computer wonna woli. Wasubidwa program yennyuvu tofaayo. Tu recordinga programs zonna okumala ennaku 2 ku Yo TV channels. Downloadinga Yo TV channels app ku Google Play Store, iOS App Store oba butereevu ku mutimbagano www.yotvchannels.com. Yo TV channels, recordinga, pausinga, era onyumirwe TV ne radio mu buliwo. Mukulike nnyo mukumulako abafa abalungi. Tukomyewo nate ku mpewo za Google TV tukyagendera maaso mpozi nga tetunaatera okumaliza programu yaffe gwali eyo kyemanyi nti oli mu kuyiga ssebo okulikayo nnyo mukumulako. Okay. Tukomye nga otunnyonnyola otulaze ettaka biki bye tutabula tutya litwala bbanga ki okubeerawo bino ebyo tubirabye ssebo waliwo akasigaddeyo eyo nga tetunagenda mu maaso. Pozi akatalekeka bwe tumala okutabula ettaka lyaffe nga limazeewo olunaku lulamba nga twagambye bunno nalitabudde leero ku makya ekitegeeza ngenda diteekamu ebyo nina okusimbamu era enkeera ku makya z'essaawa zaffe 24 bwe tuteekamu ettaka lyaffe mu bikebe byaffe mu buveera bwaffe mu ngoye zaffe mu ngatto mu bigambuutusi kyonna kyoteekamu ettaka eryo tetugenda kusimba mu budde bwa ku makya olw'ensonga ntino mu bintu bye tusimba abamu tukozesa ndoko abalala tukozesa ensigo. Kati tetuyinza kusimbuliza ku makya olw'ensonga ku lwaki nti obudde bunene obw'emisana ekimera kiba tekirya. Ekimera kiriira oba ne kisiza mu kye tuyita ekikoola. Ku kikoola okwo kwe kubeera ennyindo z'ekimera ekitegeeza olw'okuba nti n'ekimera ennyindo ezo zibeera nzigule budde bwa kawungeezi n'ekiro wokka wokka emisana kiba tekirya. Ekitegeeza bwenna kisimbuliza emisana oba ku makya kigenda kuba tekissa, kigenda kuyita mu lunaku lulamba nga kirina kye tuyita plant stress kwe kuwotoka n'okiraba nga kyonna kigudde bugwi nga wakisimbye ku makya. Tutereka ettaka lyaffe lino lye tumaze okupakira ne tusimbuliza olw'eggulo oba ne tusimbamu omubudde obwakawungeezi. Olumala okuteekamu bwe nti ekimera kyange kyonna kye mba nsibuliza obudde bwakawungeezi bwe nkiwako amazzi olw'okuba ennyindo ziba nzigula okuva akawungeezi okuva ku ssaawa 12 emu n'okwengerayo paka ku makya kigenda kufunirawo obulamu n'emirandira gimanyirirewo ettaka kimere bulungi. N'olwekyo si kirungi kusimbuliza ku makya oba kusimba ku makya naddala abasimbisiza endokwa. Sebo otulagiridde tusimbye maze okusimba ekimera kyange nkisimbye akawungeezi nga bw'oŋŋambye ekimera ekyo bwe mba nkisimbye mu butikitiki butono nnyo mbuliraako nkirabirira ntya? Mu kulabira kw'ekimera kyaffe kino eno era ekirime kyaffe kino kyonna kye tuba tusimbye kangeezi oba nnyaanya. Simbye ennyaanya yange olwaleero olumala ogiteeka bwe nti mu ttaka akawungeezi ako ngenda gifukirira amazzi, ngenda giwa amazzi ekigero nnyinza ogiwa tampeka emu ey'amazzi. Ku lwaki? Olw'ensonga nti nno munene mu ttaka mwegenze ttaka ppya terimanyidde n'olwekyo nina ogiwa ekyokunywa ebe ng'efuna obulamu. Singa enkuba ebeera tetonnya kitegeeza nti ng'omusana ddala nga guba gwakamungi kitegeeza nti nno nja fukiryako ku makya n'akawungeezi era nkiwe. Ng'oggyeko ekyokukiriisa amazzi buli lunaku ng'ekimera ekirala kyonna tetufuuyirako ddagala lyonna kalibeere lya buwuka kalibeere lya kigimusa kalibeere lya bulwadde. Bwe ŋŋamba obuwuka eddagala lye tuyita pesticide nga mwe tulina mu saipalesa tulina mu dudusaipa liddagala ery'obuwuka nga pesticide. Tulina nekyo tuyita fungicide liddagala lya bulwadde nkati nga banaddala banene abagamba nno ennyaanya zange ziwotoka oyo kiwotoka si buwuka wabula kirwadde ekitegeeza fungicide it's a fungal meaning mba nina kufuuyirako ddagala fungicide ogeza nga mankozebo baba bamu gwe tuyita indofil then ekigimusa kibeera organic tutaffe kozesa ekigimusa ekiri organic mu bigimusa ebiri organic ngaffe bwe munaba muze ku ofisi zaffe Nansana wali ku Yesu amala ku ofisi za Spark tulinayo kye tuyita Farmers Joy tulinawo Gatit tulinawo Biogrow ebyo byonna otabula butabuzi mu mazzi noba ng'ofuuyira ku makoola ekigimusa ekyo kiba kiyita mu makoola. Ebigimusa ebyo byogedde sebo biri organic oba bino bye tujja mu makolero ebikole ebyo biri organic. Okay. Biri organic. Okay. So sinza
ekimera kyaffe kino kye tusimbye ku lwaki tuyisaawo weeks 2 olina okuyisaawo weeks 2 nga tokiwadde kiriisa tokiwadde kigimusa tokiwadde eddagala lyonna ku lwaki ekimera kino eno emirandira gyakyo tekinnaba kubanga gimanyira bulungi mu ttaka lino eno eppya. Sebo nga tunatera omaliriza olinawo oyogedde n'ogamba nti ebigimusa bino bye tuteekako ku bimera byaffe nti nga obusa bw'ente obw'enkoko na biki oyogedde n'ogamba nti no tubirinamuko waliwo yagamba nti omusulu n'obusa obwa kamyu ti byo osobola obitekerako mangu nnyo essaawa eyo. Omusulo n'obusa bwa kamyu osobola okubikozesa naye so si ku buli kimera oba so si ku buli kirime. Omusulo guno eno ogwa kamyu nkiddamu nti omusulo guno eno mulungi nnyo era ekigimusa ekyasinza okuba eky'amaanyi eky'omuwendo eky'obugagga eky'ebbeeyi neoberoze ku ofisi zaffe Nansana tutunda omusulo gw'obumyu kubeera nabwo era tugusomesa era tugulunda. Omusulo guno eno gwa muwendo nnyo era gulimu ekigimusa ky'amaanyi naye ekimera kino nagambye tulina okiwamu weeks 2 nga tetunaba kukiwa kiriisa kyonna. Oba okitegeera olw'ensonga bwenkiweera waawo emirandira gino giba teginnaba kumanyira ttaka ekitegeeza nti kyonna kyonna kyemba nkiwadde ekyo kisobola kuba diluted kiringa mwana kumuwa akadomola ka juice nga tutadde mu mazzi n'akanywerawo nesooka n'akadailutinga naye okadailutinga yeetaaga amazzi so kyekimu n'ekimera kyaffe okukiteekako eddagala eryo nayona emirandira girina kusooka kumanyira ttaka liri eri zezo weeks 2 zetukola ki zetuwaayo. Katube ngenda ku kigimusa ekimera kyaffe kino eno kyonna nyinza okuba nga siguze kigimusa oba kyetuyita fertilizer ali organic nenkyekolera nze kennyini ewange ogeza nga nkozesa omusulo gwa kamyu. Omusulo gwa kamyu negubeera musulo gwa nti negubeera musulo gwa mbuzi guba mulungi naye tesaagala okukozesa direct njagala okukozesa ng'ogufunamu ebintu bibiri omulundi gumu ng'ogukozesa nga pesticide ate nga gukola nga fertilizer. Omusulo guno eno ogenda guteekateeka otya ngenda kukwata ekidomola kyange kimu eky'omusulo gwonna oba gwa kamyu oba gwa mbuzi oba gwa nte oba gwa ffe kennyini abantu kuba naffe tuli bisolo n'okuŋŋanya omusulo gw'ekidomola kimu. Mu kidomola ekyo ekimu kasa kiba nga kiweze ngenda kukusaba okinteremu kiro emu ey'evvu. Kilo yemu eyevu twagibalidde mu kaveera nyabo kilo emu eyevu nfuneyo ebikoola byange ebivunda amangu okeza ebikoola by'obukupa ebyamalagala bikabeji ebyo mbikwate mbitemeteme wembitema ati mafuba okulaba nga bijjuza akataasa kamu ebyo mbiwemu nkwate etampeko yange emu eyakamulali yayengedde obulungi kamulali waffe wa bulijjo omusekule muyiwemu wemala obbiwamu ebyo nayo nambitaddemu mu lunaku ki lumu ntabula nensaanikirako ne wayitawo wiiki emu nenkomamu nentabula nkikola okumala weeks 3 mu wiki eyo nga ntabula mu butabuzi mu wiki eyokuna kasamala okutabulamu ngenda kufuba okulaba nga nnyongeramu ebidomola bilala 2 eby'amazzi nabukoze ekidomola ky'omusulo kimu nyongeramu ebidomola bilala 2 eby'amazzi olwo mbeera amaze okuteekateeka bulungi kakyayika nga ak'ekimera kaŋŋambe nti kyekigimusa ate nga nkoze ne ka pesticide akagenda okutta obuwuka ka pesticide okafunye otya nti mulimu kamulali mulimu neki nevvu njagala ombule teriyo kawuka konna akatambula akasobola okusembera ewali kamulali oba awali evvu ekitegeeza mba nfunye ekiriisa ng'ate nfunye n'eddagala. Tuyanza nnyo tuyanzege Ssebo mu bufunze mu katikitiki nga kamu Ssebo mbadde nsaba obereko ekigambo ky'ogamba abantu bano abatulaba oba omulanga gw'okubira eggwanga ng'Abannayuganda abali eyo ki ky'obagamba mu kadakiika katono nnyo? Bannayuganda mwena gye muli kinjagala okubakubiriza kiri nti okulima tuwetaaga eka za ttaka tuwetaaga 5 ku 10 okulima tandikira wafundawo wennyini w'oli bangi kuffe tugamba mbu nno tulya ebibala ebiri fresh tulya envendiirwa nti nno ndi mu kulya fresh vegetable naye amazima ekintu ekiri fresh kyekyo ekivudde ku kikolo kyakyo obutasukka ddakiika 30 ogenda kukijjawo okujjako ng'okirimidde wuwo n'olwekyo kozesa effumbiro lyo kozesa akabalazako kozesa olujjabo mu kifo ky'okujjuzaamu ebimuli by'otalina kyojjako jjuzaawo ebibala ebyo teekawo ennyaanya teekawo green pepper teekawo obutungulu n'ekirala ngenda bakubinga mwenna mujje ku Spark Agro Initiatives Nansana ku Yesu Amala opposite Nansana in stage tukusomese weebuuze ku kyonna ky'oyagala ayagala okumanya ebisingawo genda ku kibanja kyaffe ekya Facebook ku Spark Agro Initiatives
gena Facebook page yaffe Spark Agro Initiatives ojja kuba otulaba bulungi Okay. agala oba osobola okuyita ku simu zaffe eza office ku noti 753 73 46 97 Okay. noti 753 73 76 46 namba ya office oba okube ku yange Ssekinomu Maweje Vincent Operations Manager eri noti 75 10 46 87 4 Okay. ojja kuba otufuna bulungi Tweyanzanyo sebo tweyanzege webale nnyo nate kubanga otukyaliddeko ku mpewo zaffe eza Good TV mu program ebyobulimi zetwandise Treasures in Agriculture oba ebyobugagga ebiri mu kulima ng'ogasseeko wamu n'okulunda abalabi baffe abatulaba ku Good TV nate njagala obbagamba nti mwebale nnyo mwebale eddala mubadde balabi balungi nnyo mubadde balabi basufu nnyo mwebale kulaba kyemmanyi nti muyize kubanga ffe tuliwo basomesa bayigiriza na balaga kyakola sobola banga tetubera mbwavu ate nga ajjukira ekintu kimu nti okulima oba farming is the backbone of our country Uganda, so keep it up ng'olima osobola obeera nga toli mwavu olina akasente mu nsawo ate n'olina n'ekyolyako ewaka sigala ng'otufollowinga ku mikutu gyaffe egy'enjawulo ku YouTube Good TV ogende ku Facebook era ojja tulaba Good TV ku Facebook page yaffe nate okusobola okubanga ofollowinga videos ez'enjawulo eza Treasures in Agriculture ku YouTube channel yaffe Treasures in Agriculture nafuna peace Treasures in Agriculture ojafa otufuna bulungi nnyo tukwagala nnyo tukwagalira ddanja okuga nti tovaawo tokyusa kalimiko ebirungi bingi nnyo bikyajja ku Good TV mbagala nnyo akawungeza akalungi. Kirwadde ekyo kyajjanga ne kikuba akatunda wansi ku kikolo. Then you needed tomato seedlings. Kabakengera maaso nga katekako. You will be able to see the male flies being attracted. Oyinza okwesanga akawoowo tekasikiriza njuki. Whether subsistence or commercial, Nafuna Peace brings you farmers who share their treasures in agriculture every Saturday from 7 p.m. to 7:30 p.m. only on Google Day TV. Zanya, pausinga, recordinga, oba